Shiba Karungi alina chavudeyo na yogerako olunaku lwalero ku post. Shiba Karungi mumanyi yomu kubayimbe tuina abamanyi. Shiba asabiba fan bonna. Nabagamba nti bane bafanzi baffe mulekerawo okuvuma mu kutuvuma ng'abayimbi. Shiba agambye nti bw'oba owulira ng'oli fan naye ng'omuyimbi tomwagala togenda ku post ye kumuvuma. Shiba agambye ekintu kyaba fan okuvuma abayimbi ku post ku page zaabwe kibayisa bubi nnyo. Agambye nti ekisooka kya byonna buli lw'obeera ng'oli muwagizi n'odda ku muyimbi n'omuvuma n'omukolokota kireetera omuyimbi okuluuzinga confidence. Kyetera omuyimbi okulivinga depression. Kibakosa nnyo psychologically obwongo obutabuka buli babeera awo ng'ensi ebavumaavuma. Shiba asabye bafaani nti it is better oba it would be better singa buli obeera ng'omuyimbi tomuwagira oba towagira Karokasita oba towagira ye oba towagira Kezo kiba better not liking a page. Shiba asabye bafaani balikinga nnyo page zaabo be babawagira. Agambe nti gw'omuyimbi gw'owulira gw'oyagala peegi ye gy'oba olayikinga. Gw'owulira gw'otayagala tomufollowinga kubanga mugaane mukola comments eziba demoralizinga, mugaane mukola comments eziba malamu amaanyi, mugaane mukola comments eziba jja kumulamwa n'ezibayisa bubi nnyo. Asabye nabagaba bannange buli omu w'oli make sure focus yo ogiteeka nnyo ku muyimbi wo. Kya kisabe busabi takyogedde mutima mubi n'agaba faani musukka okuvuma abayimbi. Lwaki ogenda okulayinga peegi y'omuyimbi gw'otayagala and indeed is true. Si kirungi okujjanga ku post zaffe ne mutuvumirako naffe abatali bayimbi kale naffe abamawule n'ebirala. It's better nze olaba nze ndayinga peegi z'abayimbi bangi naye omuntu gwe saagala simucommentingako olaba ne gwe njagala simucommentingako. I don't comment because abusing is totally nothing. It is demoralizing. For me it is a singer gw'oyimba. Gwe omuntu oba tayimba ebintu bitakusanyusa muleke. Go and focus on other businesses. Wala wikenti, bila biyokula, ibigujamu. Otherwise, Shiba's point is very right. Awai mbibanji, bale mele duo kugenda maso, olua, you know, demoralization yeyo, olua kufumua, olua torture, elete wabafani, bulikaseda wafani, wakubela kone, wakulangira kanone, wakulangira kari, wafani, wakulangira chile, wakulangira chile. Abageba nye mbuweso nyewe, gwebela ufoka singe kuyo gwea gala. Boba chili jwea gala siya Shiba, don't comment on her page. Don't even like. Don't even follow. As you guys ever know, fans boka. I was so supporting Ogenda Maso. Then I was going to come to Kanako, but for Miriam Nimuguakula. A Muslim and Tony Nakuz Nokati, while I am the celebrities, never find you away. A Muslim of Kuminua, Jibasa Muvuma, Basa Moko, and Nemo, no, your Mutcha Million or Stochilaba. Saga Mantichi, no chef affecting on your blam, Wawi, now Bantunga Fee. Bantu Abaza, you want to know your blam. Bando wa struggling okubeera bulomu kakana kono omuvuma kimuyisa obi bulomu kakana kono omuvuma kijjawo confidence ye mu kuyimba. Asabye buli muntu waakiri buli muntu afokasinge kuyo gw'ayagala teeka nnyo focus ku muyimbi wo gw'otegeera oleme kuteeka focus ku birala kisobola okuba nga fena tukitwala maaso industry ebeereewo kale. I think ensonga ya Shiba ntuufu 100% nange njikiriza nze wasomalewo.